Stone City, Dinda, Chigesi, Machindi, Namas Jinja, Gulu. Yeah. Biseera bya kirekankulojjera sitole zo bwe zaali zaakazannyo katambuza abantu bakamanye baakawakanya nnyo abaaliyo twanyumirwa nnyo kubanga kye twali tukola abasinga baali tebakikola kuffe kwe kusanyuka nga tulabaffe tuli uniiki sijja kukozesa kinyaanyimo nansonyiwa nga tuli banjawulo ne tutambuza omulamwa gwali mu ggwe olugendo lw'okuva ekireka mpaka Makindye kaali kakuuta nfudungolo tugenza okukonekitinga kyentegeeza okugattaganya endowooza n'ab'e Makindye tulabe nga tuzimba eggwanga lyaffe lino Uganda twakubanga freestyle omwoyo twagunyumirwa ffe abasinga ebyokulya twalimu attu twabyensonyiwa nga kyetusinga okunyumirwa kugaaya kigambo kya ndowooza kuba omumungu mw'ayita n'atuzimba myoyo ne tutegeera ffe kye tuliko connecting back ne tuddamu ne tufunza okugatta ne jjajja n'atukyalira emiramwa ne gitambula mbulera nze mwebaza nnyo kakiripu kalimwa na keyakwata katukolera nnyo ka representinga efanana ya fenenkola zaffe kati wano olugendo nze rendiko olwebusaabala njagala kudda ku lubimbi malokkabala abatuuze ababanywa enjaga emizenji bajjemu mbalage eddoboozi ly'omutonzi n'amaanyi ge bategeere engeri gye tuyinza okukwataganya okuzimba busaabala tumuggyemu endoboozi abantu ze balina ez'okwetemula temula kutubba kiro ng'obudde butuuse ezo ze njagala okuggirayo ddala naye njagala neesiga omutonzi kuba yagenda okunkozesa lugendo mwendi si lwangu mwattu abayaga batiisa nange nali mbatya naye kati neesiga ye manya jja kumpanguza wadde mu makubo batambula bawemula ebigambo mwattu ne weewuunya ggwe n'akaana akatonga kali wali n'akikubawo ekigambo nga kyakive nga ne waabajjajjaawo akwata omusekuzo n'omulawo n'amugoba amusottere mu kinu kati nze kyenkugamba wetereze omuvubuka akyalimu emize egiwemula n'egyendowooze zeesibye weesumulule katonda gy'ali ate ng'ebyaddala akolera abalala waaba abajja mu nfunfu n'abatuuza n'abalangira naawe kisoboka naffe tuutuno tusembedde olugendo ffe tukyaluliko tulinaessuubi tulina otuukayo n'ebirooto nabyo tubizimbe mabujje galabe ku byakabi ffe mwattu bye tutaddewo bamanye nti olugendo lwaffe telwali lwakumala biseera na budde entuuyo zikulukute nga tewali ffe kye tuyodde. Every day, all day.